mbadde ko airport ngera nganze me byange byo kusibimbadde mu byimbadde byimbadde maliriza ese mwamise lukatu mulabye ko badozo kima namulabira ku miwa so wale buzibu ekifo president yakubadde ekifo kya president presidential senior presidential advisor kino kitegeeza kijoli kitegeeza makulu mangi nnyo kubanga abantu bangi nnyo bayinza okuba abantu bangi bakyewuunyiza lwaki nze nganze ndi mukyala mukozi kubagamba obukozi ndi mukozi ate muzeeyi president yuli kapita Museveni ayagala nnyo abantu abakozi so bwe yandabyemu obukozi n'agamba bangi babeera mu maofisi naye nga tebakola tebatuukiriza balina kukola bangi bampi be balonze naye nga tebalina kyebakolede bantu kati bwabanga alonze kusaasira n'agamba nti nnina okukola neesiga kubanga ndi mukyala mukozi okubya ddala za neetegereza kubya ddala emabega okuva mu kampeyini abantu basubire ki ekyenjawulo mukusaasirasawemu abantu basubire ebyenjawulo manyi bijja kuba ebigambo bingi naye nze mbyetegekedde kubanga ndi mukyala mugezi bayinza okugamba nti lwaki naye ebigambo manyi mbyetegekedde bingi nnyonyonyo ate nja kuba mukozi tebisaakunzija kumulamwa kubanga ndi mukwataganya nja kukwasaganya byeyantumye oba byennyina okukola bantu bangi abali eyo abaagala NRM naye nga tebasobola kutuuka ku pulezidenti yo Kaguta Museveni naye ate bwe munaaba nga nze ngenda okubeera ekkubo okuwaayo ebyetaago byabwe okuwaayo ebintu bye baagala obanga babawadde ebintu ebituuka mu butuufu bwabyo manyi ngenda mukolera ate ayala neesiga ate nja kukola ekisoboka se ebigambo tebigenda kunzija ku mulamwa wabula gwe nkolera n'okukolera abantu bange aba wansi abatasobola kutuuka eri omukulembeze kyekigenda okumpanguza bukyamaani onookolaga naye mulungi bukyamaani muntu lwakuba abantu babalaba nti nno balina enviiri balina ki naye ne Bobi Wine gwe baagala yalina enviiri tekitegeeza nti nno okubeera bukyamaani mwana wa ghetto takola ki tasinza kukolagana naye naba bantu era nsobola okwasaganya nabo buli kimu kubanga yamanyi balina ennimi ze boogera nga bo abaana b'omu ghetto ajja kusobola okunkwasaganya nga bo ngankwasaganya nabo naye ne bukyamaani kubanga balina ennimi ze boogera fe abamu ze takola ki tetamanyi ekyo kibaiza katonda bukyamaani musajja mugezi ate mutetenkanye era ajja kunkwasaganya bulungi na buli wamu wane kutuna batutambudde maama woofiisi eyo gye bakuwadde nga nnyini ennyo taddamu okufiiringa nga lulwe tubatukufuna tokyalabika tokwasika mujja kundaba nga bwe kibadde lwa nsonga nze njaga nnyo okubeera wansi sina kikiyinza kunkyusa nga nze kate bingi byentuuseeko naye nga sikyuse nsigadde nga bwe ndi ne wembadde era wabadde wanene naye era mbadde nkyali wansi n'abantu tekiyinza kunkyusa nja kusigala kubanga era njagala nnyo abantu bange aba wansi era bwe mbadde ntambuliramu ofiisi mbadde njagala kubanga mbadde ngamba kwasaganya naye nga sina ofiisi nga sina wentula kwasaganya abantu bange mbasanga mu miti mbasanga wa naye kati mba nafunye ofiisi manyi ngenda kwasaganya bulungi abantu bange abakyala naddala abakyala n'abantu abalina ebyetaago bye byandi tusobola omukulembeze katwebuuzeemu ofiisi eneze ejja naki ofiisi sijja kubisogola kati ne mubirinde era mujja kuba bebagamba esaawa yonna ekyakatwebuuzeemu abasinga luli bali bagamba muno oli minisita w'amabugo ate katwakole ngaomukulembeze akuwaca natongozeddwa kuba abantu bwe bakinsabira abantu babadde bakinsabira kuba babadde balaba nti esobola kikwasaganya ndi mukazi wa mazima aye ndi mukazi ayagala abantu ndi mukyala asobola okugatta buli muntu oba mugagga oba mwavu oba muvubuka oba mukadde bonna asobola bakwasaganya ekyo ekitiibwa kiva eri katonda era bantaddemu obwesige manyi nja kukola bulungi n'abantu bange kuba mbadde nabo ebbanga lyonna.